Abaganda mwenna nammwe bazzukulu ba Buganda International nsaba twegatte wamu ffenna twebaze Omulangira Jjunju olw'ebigambo bye yayogedde gye tuli kubanga kyaddaaki yategedde okwogerako gye tuli eri ffe Abaganda mu ngeri y'obulambulukufu kubanga kyaddaaki yatubuulidde eggwanga Ssaabasajja ly'abaddemu era ne tutegeera n'okutegeera nti abadde n'abantu abamuliko abamujjanjaba. Naye naffe ebyo bye twali twagala okumanya ku ntandikwa. Twali twagala okumanya amayitire ge w'agyali, ali mu mikono gy'abaani, ajjanjabwa atya, ebimukwatako. Kubanga ye yabadde ayogera ku taata we, Ssaabasajja Kabaka. Naye ate ffe bbaffe. Era Ssaabasajja alina empeta y'obufumbo wamu ne Buganda. Era ffenna Abaganda bw'atabeera ku Nnamulondo tubeera mu kwewuunaganya. Simanyi oba ekyo Omulangira akijjukira bulungi bw'aba ng'atudde awo ng'amutunuulira. Talina abantu abalala era abamwagala nga ye bw'amwagala. Kubanga teri kintu mu nsi muno kibi nga kulwaza nga tolina muntu akugamba nti wange omulwadde waali atya. Ekyo kye kisinga obubi mu bintu byonna ebibi omuntu ebiyinza omutuukako. Okwagala ye Katonda era toyinza kuziyiza muntu kwagala bw'aba nga ddala ayagala mu butuufu ddala mu bulambulukufu. Okwagala tekuziyizibwa ate ggwe toyinza kukupima kubanga toyinza keera ku makya n'ogamba nti kakati olw'okuba ggwe olina 5 kwata ku 100 n'olw'ensonga eyo ono omuntu tomwagala oba kale tomwogerako n'akamu n'akatono. Naye era twebaza nnyo Omulangira kubanga ekintu kye yandisoose ate kye yasembezzaayo ndowooza ekyo kyafuuse kyakuyiga gy'ali nti tagenda kuddamu kusembyayo kye yandisoose kubanga ebyo bye bigambo ebyandibadde nga bye mwasooka okutubuulira ate nga si ggwe obitubuulira kubanga Buganda erimu emitendera egy'ebintu nga bwe bikolebwa. Era nze neeraliikirira nnyo ne ŋŋamba nti Katonda wange nkusaba nneme kufa nga sirabye Buganda bw'ekomawo ku mutindo. Sigamba ku ntikko omuntu omu gy'abasuubiza, nze ŋŋamba ku mutindo, ku mbeera y'ebintu okutambula nga biri mu mitendera emituufu mu masa amatuufu, ng'omuntu omutuufu yennyini yandibadde atudde mu kifo ekyo okutubuulira ebintu ebikwata ku Ssaabasajja nga y'asaanidde era nga y'alina obuvunaanyizibwa ku nsonga eyo. Weewaawo newankubadde nga mutuula mu bifo ebitali byammwe ne mwefuula nti mwe bamanyi era abategeera ensonga za Buganda, naye ensonga za Buganda muzifufumya era mwonoona obuwangwa. Ate ebyo byennyini bye birwaza mukadde waffe Ssaabasajja kubanga abantu bwe bavuluga obuwangwa era ekivaamu kuba kulwala na kubonaabona. Obuwangwa bwerwanirira na kulwaza bantu era n'abamu n'okufa bafa. N'olw'ensonga eyo mbadde nkusaba munnaffe Omulangira gwe tussaamu ennyo ekitiibwa oteekwa okumanya nga embeera y'okukoleramu ebiseera eby'okukoleramu ekintu ekituufu kubanga abalamuzi bano ab'ensi ebiseera ebisinga obungi bafulumya emisango gy'abantu gye basala nga bagamba nti tukusalidde omusango okukola ekintu ekituufu mu biseera ebitali bituufu. Ekyo nakyo kisaliza omuntu omusango ne gumusinga ti ebiseera by'okikoleddemu tebibadde bituufu n'olw'ensonga eyo omusango gukusinze. Kale nno n'olw'ensonga eyo ddamu ate nate otuule mu ntebe eyo gye watuddemu otwetondere olw'okutunenya olw'okwagala baffe ffenna wamu. Ate era otwetondere olw'okubanga ffe tumanyi nti Buganda ly'eggwanga erisingayo obulungi mu mawanga gonna ge twali tulabye oba ge tuwulidde kubanga lirimu obudde obulungi, ebiseera ebyakasana akalungi, enkuba etonnya mu biseera, enkuba emala n'okutonnya omusana ne gwaka n'okwaka. Era twandyagadde nnyo bwe kiba nga kye kituufu Ssaabasajja alwalire wano. Awali amakulu amangi agayingira mu lubiri baani abagatwala bwe gaba nga si Ssaabasajja gwe gatuukirako asobole okujjanjabwa nga bwe kisaanira. Kale nno munnange nkusabuddeyo nate mu ntebe eyo gye watuddemu wadde nga siiyo omale okwetondera Obuganda. Naye era tujja kukusonyiwa kuba ggwe waffe ate ow'ennyimba mbi ayimbira mu babe. Kale Mukama abeere wamu naffe era ajjanjabe Ssaabasajja waffe assuuke.